tuli mu Uganda abantu obukadde 45. Naye ku bukadde 45 abantu emitwalo nga 38 bokka be bakola mu gavumenti. Naye ate kwabo emitwalo 38 abantu ng'ebitundu 10 ku 10 katugambye nti emitwalo ng'esatu kitundu be basobola okubega, be basobola okwebegera. N'olwekyo abantu abatubonyaabonya be batona ennyo emitwalo 38 abatuuka ku lujjuliro ate ne basobola okukola ki? Okubega. Kyenva mbabuuza abantu ffe ababonaabona 8.5 million nga twekyaye ne tugamba nti katubalwanyise abantu 8.5 million musobola okulemwa okulwanyisa abantu emitwalo 38 bw'ogenda mu ddwaliro nga teri ddagala. Si lwakubanga gavumenti erina ssente za ddagala. Lwakubanga abakungu ba gavumenti bewadde ssente okugula eddagala bazitutte ne bakolamu ebyabwe. Bw'otambula ku luguudo ne lukubaakuba ebinnya omugongo ne gumenyeka, si lwakubanga gavumenti erina ssente zikola nguudo, naye lwakubanga ssente z'enguudo eziwa abalabbayi ne bazeegabanya ne bakola entono ezisigaddewo ne zikola enguudo embi. Obutonde bw'ensi buno buggwawo si lwakubanga gavumenti erina ssente zibutaasa, lwakubanga ssente zibutaasa beeziwa abakozi ba gavumenti bazeegabanya. Buli ekikuluma kyonna nga kikwata ku buweereza bwa gavumenti si lwakubanga gavumenti erina ssente, lwakubanga ssente beeziwa abakozi ba gavumenti bazeegabanya.